Omulabi wa Delta TV nkwaniriza, webale nnyo, webalire ddala. Eno ye programu Enkuluze, lunaku lwa Sande, essaawa ziri 8. Muli mutya abagenze masinzizo? Mukulikeeyo abakyaliddeko ku b'eŋŋanda, ate nammwe abeeteekateeka okugenda okudigidamu. Omanyi olw'Essande abantu bawummulamu ne bagenda balya ku kyennyanja n'ebirala. Nammwe tubaagaliza birungi byereere. Programu Enkuluze tukugamba obanga eya ssente, tutunulira ennono, obuwangwa, obulombolombo, ebyafaayo n'ebintu ebirala bingi nnyo. Kale nno nabwe gutyo bwetyo tugobye bumale busonzi bwekunya wano ku Delta TV. Kakati nga bulijjo tuba twogera ku nsonga enkulu ennyo, naye nga sinaba kwanjulira biki bye tugenda okwogerako, njagala nkuwe abagenyi baffe be tuli nabo. Naye ate Jjajja Kayiira takyali nnyo mugenyi wa Nkuluze, ye yafuukira ddala kati Nkuluze. Kansooke nkuwe sister akubuuzeeko, akweyanjulire, ate n'oluvannyuma ne jjajja ajja kuba akubuuzaako, olwo ate tubambagge. Neyanziza, neyanziza nnyo. Abalabi ba Delta TV bannange, nsanyuse nnyo okubeera nga ndi wano, nsanyuse nnyo. Mwenna mwenna abatulaba, nze nno nze Nantamu Jane Francis, ndi musista, ndowooza mukiraba abakimanyidde. Ye ndi musista ow'ekibiina kye abaakuno bakiyita ab'eggogonya, abasisita ab'eggogonya, naye ng'erinnya lyakyo ettuufu mu bulambalo bwalyo Sisters of the Immaculate Heart of Mary Reparatrix, abasisita ab'omutima omutukuvu ogwa Bikira Maria omuddaabiriza, eggogonya Kisubi. So ate mu kukola, mu kusoma, mu profession ndi psychologist, omuntu akola ku mbeera z'abantu, ku ndowooza, ku mitwe, ku bwongo. Ndi dokita mu psychology. Mu bimpimpi yenze. Ate gwe Nantamu? Nze Nantamu, ndi ne jjajja. Aha, ekyo kikulu nnyo. Ah, jjajja, nsaba obuze ku batulaba. Abatulaba eyo nange mbalamusizza. Njagala bakulisa byonna ebitiddwamu mu sabbiiti eno, ate n'okubayozaayoza byonna bye twayitamu emabega okuyita mu mwaka 2024. Nsaasira nnyo abaafuniramu ebizibu, naye nsuubira nti Omukama mu mwaka guno 2025 ajja tuwamu ebirungi. Ate kakati ku mulundi guno tuzze, nzize ne muzukulu wange Sister Nantamu, nga bw'abeeyanjulidde okujja mu Nkuluze, naye nga ku mulundi guno nzize ku lw'omwana omulenzi. Omwana omulenzi kyemmanyi nti gwe mutwe gw'amaka, gwe mutwe gw'eggwanga mu bintu bingi nnyo. Wadde ennaku zino waliwo omwenkanonkano ne tuba nga tutambula, naye omulenzi ono alabika ng'asuuliddwa nnyo emabega. Yensonga lwaki tuzze tunyumyemu ne sister. Musoga ye ate sister anyumya ate ku mwana omulenzi, naye mutonde ate alumirwa nnyo kubanga alina bakadde be, alina jjajjaawe nze nga bwe mundaba. Bwe tuba nga tuteekeddwa teekeddwa bulungi, ndowooza eggwanga lyaffe lisobola okuba nga terijja kutambula bulungi mu maaso. Ate gwali atulaba, jjukira Dokita Nantamu agambye nti mukugu nnyo mu mbeera z'abantu, okubabudaabuda mu bwongo, mu ndabika n'ebintu ebirala bingi nnyo. Kati jjajja bw'ayogera ku mwana omulenzi, omwana omulenzi afeebye. Ate kino kiviiriddeyo nnyo ne mu gavumenti yaffe tukulembera kati nti omwana omuwala balowoozezza nti ndowooza kati kyekiseera oba ayite ne ku mulenzi, naye ate ekyo ekibireese kwe kubeera nti oba oli awo naffe abalenzi emirimu tugikola gadibe nga lyeng'embwa etunda omuzigo. Kakati kwe kuleeta sister ono omukugu ate ne jjajja basobole okubeera nga baluŋŋamya butya ebintu bingi. Sister, kantandikire ewuwo. Nazzi kuno mu Buganda abaana bakuzibwanga awaka nga balina ebintu bingi nnyo ebyenjawulo bye bakola. Ekyokulabirako, nga omwana omuwala akeera ku makya, katugeze n'ateekateeka okufumba, n'afumba emmere. Naye ekyanneewuunyisanga ng'omwana omuwala bw'atuuka ekiseera ng'agenda kujjula, ate nga bayita mulenzi yasitula emmere eno n'agitwala omuwala w'agenda okugijjulira. Kakati mu nteekateeka y'omwana omulenzi nga twekuusa ku nnono n'omulembe guno. Awo njagala otandikire. Kansooke mmale okugamba okubuuliramu. Nze natandika ntya kati kubeera ne eriiso ejjogi ku mwana ow'obulenzi, okubeera ebintu nga bwe bifuuse omulembe guno era nga bw'oyogera. Ogenda okulaba omwana omuwala ye kati oba abakyala batambuza obulamu bagenda mu maaso, ng'omulenzi tafiiriddwako. Kati ate bwe kiba bwe kityo gye bujja wano oba kati gye butuuse, mu butuufu kuba omulenzi ye musajja ow'enkya. Omusajja, abasajja kati batandise okubeera nga beetya nnyo okusinga na bwe kyali. Beetya kati mu maka ojja kusanga abasajja gye bali be bakuba, be bakubira ddala, oba abatamanyi abalenzi gye bali abatamanyi kyakukola ng'ate abirese bulesi. Oba omulenzi ye bw'alemererwa talina buddukiro. Atalina buddukiro. Ate ojja kukola nti ebizibu biyitirira awaka nti oba omukazi abaana bangi, omusajja abulawo bubuzi, tamanyi omutima guno oguguma, omutima oguguma nga teguliiwo, gulinga ogutaliiwo. Kati nno nze bwe nkiraba nti omwana omuwala yali muteeketeeke mwattu okuva edda, naye tetwakimanya. Omulenzi n'ataba muteeketeeke. Kati kyo kino kyoyogeramu enjawulamu y'emirimu bw'eba yakola, waliwo Katonda bwe yatutonda, waliwo obwawufu ddala obwa Katonda bwe yatutonda ekiwago kusitula. Kati wantu badde tusitula entebe, sigambye nti baleeteyo abasajja banyamba okusitula. Kati biba byakusitula, biba byakugira ki, ne bwe mba nkola n'abantu nga baana bawala balenzi, bwajjawo okusitula nsawo za sukaali, abakazi temutegana. Katonda ffe yatuwa ebyaffe ebyokusitula, balenzi mmwe musitula. Ago amaanyi bwe gati ag'ekifuba basajja Katonda bwe yagawa, naye amaanyi ag'omu mutima mu butuufu abalenzi tubalekeredde. So go osobola okugafuna, osobola okugafuna nti mu birowoozo, mu bwongo osobola okuteekamu embeera, asobola okulemerako. Naye abaana abawala mu nkuza yaabwe bo baali bateeketeeke, ng'ozuukuka tereza awaka, kola otya, maama bwe bataliiwo. Ega omwana omuwala munono wekyawuliranga emyaka 8 ng'omwana omuwala asobola okubeera awaka nebitambula. Omulenzi teyaliwo ebityo, okay, bajja kukima amazzi, bajja, naye era nga tewali amuliko edda edda, mpozi mu kukomaga mu kugira ki. Naye bino ebya mulembe guno nti kati ensi nga bw'eri, omwana omulenzi talina wakwekwata. Lwaki nkigamba bwe kityo? Nze nina okulaba nti ba abawala, omukazi takola bw'ati, omukazi akola bw'ati, omukazi atuula bw'ati, mwana wange oliba mukazi ki atayaniriza bagenyi, atuula ati, lwakuba kati bigenze bikyuka. Naye omulembe bwe gutuuse nti nno edda abawala tebaasomanga era tebakolanga ssente, ng'omusajja amaanyi ge baamuwa gaali ago, gw'okola ssente, gw'olabirira awaka, kwegamba breadwinner bwe bayita. Ebyo byo ng'omusajja babimutaddemu nnyo, naye ebyo nga biyita tebiri munda. Omwana omuwala bwe babanga bamuwa ogumiikiriza, omwana wange oyiiyanga ogira otya, omulenzi ye kale ojja kukola ssente olabirira amaka. Ku mulembe guno abawala abataasomanga kati basoma. Basoma. Abawala abatakolanga ssente nga munnange olina kufuna musajja akubeerera walyoka akuweka ssente, ssente bazirina. Kati bino ebyalinga biwa omusajja amaanyi tebikyaliwo, tebikyaliwo. Ate nga omusajja talina bye bamutadde munda nti omusajja agumiikiriza bw'ati, omusajja alemerako, tebiriimu. Yali nga yesigamye ku ebyo. Kati enkuza y'abaana gye ntya nti nno omulenzi emulese ebbali, ate nga ne society kyeki mu Luganda, ne society entambula yaayo era nayo kati etambuza muwala. Kati omulenzi asigadde ku bbali, naye nga obudde bwe butuuka kubanga ayagala gaana, era tulina okufumbirwa omuwala afumbirwa mulenzi. Kati omuwala ateekeddwa teekeddwa paka eyo, ne ssente luli teyazirina kati azirina, n'okusoma luli teyakulina kati akulina, ate nga ne bino bigumiikiriza oyiiyanga ogira nga nabyabirina. Kati ye omuwala atambula. Ng'omulenzi bambi kati n'okunoonya omuwala gw'owasa nti ye mukyalawo mukwatagane nga taliiwo taliiwo kakati mpozi ng'asimba wakati ennaku zino n'abavubuka olw'okubanga tebateekeddwa bulungi ojja kulaba nga anoonya mukyala alina omukyala kati era nkirabyeko n'awamu nga omuwala yataddemu ssente ayanjule omulenzi wa mu bakadde be n'ayimirirawo kagamba ate ng'ekyo kyongera kumussa ono omusajja omusajja kimussa alabika nga okay omukyala yabitaddemu omukyala naye munda mu mutima omusajja aba teyeewulirayo era obufumbo bwo buba buzimbiddwa ku musenyu nga bw'oga nti ozimba ennyumba ku musenyu omusenyu ekulukuta mu butonde bambi omusajja yes ye yali era n'omukyala by the kankugambe naffe abanambuza nti bobo obimanyi otya sister naye n'omukyala anoonya omusajja mu butonde mazima onoonya omusajja akusingako amagezi akusingako okulengera anaakulabirira obutonde bwekyalibadde era n'omusajja ajja kuga nga asobola okundabirira asobola okunwanirira asobola kati bwe bituuse ate omukazi yalinga ate anaalabirira omukazi kati era bwe nagambye nti yanaalabirira omusajja nti omusajja ye ate kati gano amaanyi ag'omutima ge bataamutendekamu okuva obuto kasita bimulemerera afuutuuka naye ate ng'alina okulaga nti musajja kati asisimuke omukazi yataddemu bino byonna gwe nti kati era kyova oga nti kati ani yawasa ani omusajja agenda okuyingira n'akubadde kale agamba nti omukazi yabitaddemu nti era mugize eki mu butonde eri mu mutima omusajja aba teyeewulirayo era kati obufumbo buba butandikidde awo nga bujungulukufu tebiringa bwe byandibadde tosobola okufumbira omusajja nga tasobola kweyogerera tasobola nga gwo buli kimu yeggwe waliwo nalaba omuyimbi omu alina omwami we kati omuyimbi yali atunudde bw'ati mu kamera munnamawulire n'abaako kyamubuuza bw'akimubuuza bw'ati omwami aba agenda okyanukula omuyimbi oyo mukyala n'akwata omwami omumwa watu nga toyogera kakati sisita bw'oyogedde ompadde ekifaananyi nti omwami oyo obufumbo yali tabuwulira oba nkuziiko emabega nkubuulire nakino kati mu ntegeera yaffe n'enneeyisa y'abantu embeera z'abantu mu kutondebwa ffenna tuzaalibwa mukazi ffenna tuzaalibwa mukazi tewali ataatuulako wano ez'omukazi mwenna ne bw'oba pulezidenti ne bw'oba paapa ffenna twayita wano mu ngalo z'omukazi ffenna twaliko abasiru abatategeera ng'atutegeerera ye mukazi ffenna twabaako nga tetumanyi kyakukola ng'omukazi omukazi yeyasooka okututegeerera ffenna kati obudde butuuka nze omwana ow'obuwala nenfuuka omukazi nenfuuka oyo eyandera eyantegeerera nenfuuka oyo kiba kitegeeza nti ntandise okubeera ategeerera abalala kati omusajja mwana naffe nga tuli bato maama yatutegeerera okula olina okukula omwana ow'obulenzi alina okukula okuva ku maama nze omwana ow'obuwala neyongerayo bweyongezi nfuuka oyo gwendaba omwana ow'obulenzi alina okuta ate n'atandika olugendo olulala olw'okufuuka omusajja kati mu kufuuka omusajja ku mulembe guno bambi ne bataata tebaliiwo kwegamba ne gwalaba nti naafuuka oyo taliiwo najja atuuka eno gy'akulidde nti agenda okuwasa afunye omukyala n'amufuna asomyeko kale gwe yeezimbidde olaba omulenzi ono nti omulenzi omutuufu aba takuze musajja mulenzi ayingidde atuuse mu bufumbo era atuuse ku mukyala ono kati amutegeerera njagala kulaga nti nno ebintu tebitambula edda abasajja bwe balowoolezanga nti kanjiye kankole kino agenda okutuuka nga teyafuna byakulabirako bya basajja banne kati bw'atuuka mu bufumbo kyangu nnyo kyanguwa nnyo nnyo okuddayo eri mu buto mu bwongo bw'omuto bamutegeerere sajja tammuka sajja tayiya naye nga bambi aze eri mu buto maama ntegeerere ate kati nga kyewakanya aze mu buto maama ntegeerere ate siri muto nze musajja kati tegamba munda mu y'omuntu amugamba oli musajja mukulu gwe musajja gwe ategeera kyokka nga ne by'ategeera tabiraba omukazi ate yamutegeerera ate bw'amutegeerera ate ng'asunguwala manya entalo ezijja mu maka ziri nnyo nnyo mu bintu ebyo nti ddala omwana ow'obulenzi tulina kukola birala tandika ekintu tukuze omwana ow'obulenzi ng'afuuka musajja alimu ddala ebyobusajja ebyobusajja atulaba oli ku Delta TV programu enkuluze nze Ssalongo Lusiba ndi ne sister tutambula mpola mpola tusigaze eddakiika ziringa 4-3 tugende mu kuwummula jjajja Kayiira sister alina ensonga nnyingi z'ayogeddeko era simanyi nti zinaggwa mu budde buno obutono bwe tulina naye omwana ono omulenzi n'obuvunaanyizibwa tuzze tulaba ensangi zino waliwo ekintu ekifuuse kaŋŋambe nti kiringa kati ekyekitiibwa kigambo nno kya lunnabuddu single mother bantu bakifudde kya kitiibwa era kati ffe abatera okubeera ba MC ku mikolo oli bwe yeeyanjula amaliriza agamba ndi single mother era enduulu neevuga kakati kino njagala kitwala wajjajja Kayiira tulowooze nti obutateekateeka mwana ono omulenzi kyekireese embeera eyo oba omwana ono omuwala okumuteekateeka ennyo kyekireese obuzibu ekibuuzo ekyo kiringa ekitategerekeka naye nze ndowooza embeera y'ensi ne engeri gyegenze ekula ne banga tesitulidde wamu baana baffe nga tusukulumiza omwana omuwala mu buli kyonna ndowooza kyekivuddeko kino okubeera ba single mother lwaki nti nazi kuno ng'omwana omulenzi agendako ewa jjajja nga naye jjajja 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 yeesobola jjajja akola jjajja alina kaakola ki kaalinawo naye kati ku mulembe guno ogende wa jjajja ng'alina akacupa ka walagi mu kooti wano nekirala nti kati omulembe guno abaana abamu tebakyagala kutwala abaana wa jjajja nakyo kireeseemu kati omwana omulenzi naye nga akuze tagenze mu muntu amulinako buvunaanyizibwa ate ne bajjajja tetulondodde nnyo bazzukulu baffe abo kuba tusigamu mutima kuba nzijukira yali 75 nasisinkana jjajja ndowooza gwe mulundi gwange omulaba nga ntandise okutegeera obulungi naye alina ebingi ebigambo bye yaŋŋamba omusajja abeera bw'ati omusajja akola ssente naye kati omuzzukulu buli kimu alinga aweebwa kajiiko tayize engeri gy'asobola kukolamu kuyimirizaawo maka tamanyi ngeri gye nkwatamu ya mukazi ate tasobola kugumira bizibu nga sisita wabadde agamba nti omukyala akusinga ssente naye ate naawe n'ogweramu ddala obuvunaanyizibwa n'obusita kati akulaba nga takulabamu mugaso olina omukazi omuzaddemu abaana towaayo school fees tosobola kugula mmere waka sukaali bamusaba okola bw'oti kitunaabudde nnyo omwana omulenzi naye ndowooza nga bwe tukola puroguraamu eno tegenda kukoma ku Delta TV yokka ndowooza tujja kufuna abalala twongere okuvaayo okugaziya tulwakoze tutya okulaba nti omwana omulenzi naye asitulwa asobola okubeera nga ensi yaffe oba omuntu alina amaka nga gasobola okubeerawo n'entalo zisobola okubeera nga zikkakkana zetubeeramu tubeera tutya omwana omulenzi asobola otya okubeera nti avuunuka bino ebisoomoozo ebimusoomooza mu mbeera eza bulijjo naddala ng'alina munne ndowooza bingi ebiteekeddwa okubeera nga biteekebwateekebwa mu nsonga eyo tulabe nti Eggwanga lyaffe oba ensi yaffe etambulira wamu. Ekya single mother kisobola okukola ki? Okukendeera. Kuba newankubadde nvuga kigaali, kuba nali ndabyeko omuntu ng'avuga mmotoka, muvuzi wa mmotoka, si gwe mulimu ogw'ebbeeyi ennyo, ate si gwe munafu ennyo, naye ng'alina omukyala dokita, naye nga batambula. Alina omusawo. Nga amanyi nti nteekwa okusasula school fees, wadde mukyala yansinga ssente. Ate twesuuliridde nnyo n'omukwano ogw'abaana. Omukwano ogw'abaana ng'omulenzi olina okubeera nti abaana bano naawe balaga nti naawe weerage nti oli, naye osuulirayo ddala ne kaswiti ne kakubula okatwalira omwana. Kireese obuzibu okulaba nti omusajja nga tebitambula, engeri gy'atateekeddwateekeddwa, kirabika nti kijja tuleetera obuzibu mu ggwanga. Kale atulaba puroguramu Enkuluze, lunaku lwa Sande, tutambula kitundu kisoose bwetyo bwe tufaananye. Ndi ne Sister Jjajja Kayiira waali. Kakati mu kitundu ekyokubiri bwe tukomawo, Sister, njagala otubuulire, oyogedde ku nsonga omwana ono omuwala yategerera mu butuufu, sijaga nti oyogedde ekituufu, yategerera buli kintu. Kakati omwana ono omuwala naye wadde ateekeddwa teekeddwa nnyo, naye ate ye yandiyambyeko atya? Waliwo wetukkiriza nti kale ekirenzi kino kyava eri nga biganye, kakati gwe omwana omuwala okiguddeko, gwe obuyambi bwe buliridda, kubanga naawe watugambye akuze naye atandise okubaako baakola ki. Kakati gwe omuwala oba gwe omukyala otegeeredde ddi ekirenzi kino kye baleese nga ngajaba? Katukomewo.